Bano betusanze mbitundu ebyenja ulu motauni kanso ye Kyengera batubuli dembera jeba wangaliramu nga gwe wama yandiba vira kagaluade balumiriza bannaabwe abasula mbikomera okubate ranga kazambi naba kulukutiramu kale ngo bulamu bwabwe buli mukati abaga abannafu abatuuze abali waggulu wali abatuuze enkuba bwetonya kupampa bazisuula mu myala nezijja kutereeza enobuluzi ge tujja amazzi ate ge tweyambisa makaaga n'okubulwadde bwa malaria abantu ab'ebikomera bata amazzi tebalina binnya tebasima binnya ensiri nezisobola okugenda nga zizaalira mu mazzi ago ne zituleetera omusujja ate nga kansala tukubiriza nnyo buli kiseera bayiwa kasasiro mu myala abamu bayina ebiyigo babibotolako ebituli ne babitunuza mu makubo bayiwa sewage mu makubo mwetuyita ekitali kirungi bagamba n'amazzi ge banywa mu Kyengera sige gagwanidde kuba abamu ku bannaabwe enzizi bazoolezaamu engoye bo aba boda nabo booleza omwo so nga mu biseera eby'enkuba zikulukutiramu kasasiro nga amazzi machafu kasasira juddemu nga obuchafu bwonna bwonna obuveeyo waggulu bwonna bubukira ku luzzi bagana okuwuliriza balaba amazzi gonna gagasenyuka ddawo mu kufunira amazzi bagana abantu bagana webabeera kolera omwami nayomba yomba ne bagana okuwuliriza kati abantu abo bakolera ki abatawuliriza nga abantu bakulu ya ate nabannaffe abajja okwoza engoye ne booleza ku luzzi jjukira oluzzi lwa nsulo Abakulembeze omuli kansala Joseph Kaweesi n'abalala nabo balaze okutya olw'embeera y'abantu baabwe gye bawangaliramu bagamba bazzenga basomesa abatuuze enkwata ya kasasiro wabula tebeefiirayo. Nange obukyafu bususse mu bantu tewakyali bakulembeze bafaayo kulowooza ku nsonga ya buyonjo tubula bakolera ate abantu mu ngeri emu obendala naye asinziira ku obwo obukyafu obujja mu bantu nga tewakyali abagambako ate n'abantu bafuuse bazibu alabira ddala ekikyamu n'akikwata n'akiremesanga obuyinza bwennyina bwetusanga azimba ku luzzi bwetusanga azimba amayumba mu kkubo muntegeezeeko nja kukola omulimu gwange Kati ekizibu kya kasasiro abatuuze bandikiwona oluvannyuma lwa tawuni kanso okugula emmotoka gye banaakozesa okukunganyanga n'okutwala gy'alina okusuulibwa. Bw'abadde atongoza mmotoka eno meeya w'Ekyengera Town Council Mathias Walukagga agambye nti babadde bayita mu kusoomoozebwa olwabo ababadde bamansa kasasiro buli we basanze okugula tipa gye mulaba eno tata garbage van egenda okuyamba ku bannakyengera okuyiwola kasasiro abadde akudde ejjembe tekibangawo mu Kyengera Town Council oba mu Town Council zonna okubeera ne tipa efaanana bw'eti zibeera ku municipalities zibeera ku district zibeera mu ministry ya works Kyengera Town Council ojja kwebuza tukikoze tutya tulondodde nnyo ssente y'omuwi w'omusolo in return abenga alaba ebyo byasasulirwa mu ki omusolo meya alabudde abanaakwatibwa nga bamansa kasasiro nti si baakuttirwa ku liiso abamansa kasasiro mbawa amagezi nti ebimu ku bigulizisize emmotoka eno ndi kasasiro nga mpita mu Kyengera kukuba na bingo wansanji ne mumusuulasuula ku kkubo ne mumaduuka we mukolera bannaye kati mumukunganye muteeke mu buveera mujje muno n'emmotoka ejjewo ki kasasiro kubanga luli mubadde nga mumukunganye nga tewalina mmotoka egenda mujjawo nga tulinze mmotoka wiiki bbiri terabika kubanga naffe si zaffe naye kati eno yaffe ya waka mujje muno n'emmotoka yammwe muleme kwesibako ndwadde era gwe nnaasanga kati ng'ate akasasira mutaddaawo tozze kuwona mmotoka ngenda kugalawo amaduuka gammwe bo abakulembeze abalala omuli ne bakansala bavumiridde ebikolwa eby'obukyafu mu kitundu kino ekyo tukikutteko mavumbavumba kati abantu baffe abadde n'obuzibu nti baservice provider bano oluusi bamanyi okwebuzaabuza nti emmotoka zigenze ku service ate nga n'akasente kaabwe kali waggulu kasasiro bonna we basanga basuulasuula naye kati kirabika kigenda kubeera nga kituyamba okubeera nga nkungana abo abantu ababadde basuula kasasiro bamanyi nti emmotoka eno gye baleese ya mugaso mmotoka mpya taleese yuzidi wabula aleetedde ddala mpya eraga nti esinga ku bali abakulembeze baffe ababaddewo emabega babadde tebalina kye bakola. Lawrence Nabbale, Delta TV, Amasokolo.